Tulina budde bwa kusima binnya mu kkubo. Kitegeera oba owulira ng'otwagaliza tetulina mirimu, tetulina byakukola, tuteerewo bye tulina okukola, naye okusinga otugamba tugende tusime ebinnya mu kkubo tusimbemu ebitooke 5 tubale tukutegeera. Okitegeera omuntu yenna ng'okimanyi nti oyagaliza banno oba olina kututeerawo mirimu gya kukola, si so manyi gaffe kubeera nga gagenda mu ebyo ebyokugenda okwekalakaasa byatutuukako mwana twabiraba twakoowa boyi. Twakoowa toddamu tugamba ebyo byakugenda mwana kwekunga mwana nti tugende tucyankalanye mwana. Ensi gireke etambule Uganda oba etambudde etya gireke etambule 5 twabikoowa mwana. Okitegeera katubeere mu ggeto zaffe tusirikire eno ekijja kijje tujja simbulire embalasi zaffe. Ate ffe olwedda abafango nipe twasimbula dda. Kati gwakyaleyo ng'ogamba tuwe tusime ebinnya mu kkubo boyi. Twakoowa kadingo oyo kadingo yatutuukako nnyo omwana nga 18 19 boyi. Tetuna kye twafunamu kali tulekeemu. Teekayo abaabo mwana tolinayo bantu bo bagende basime ebinnya mu kkubo basimbemu ebitooke mwana. Okitegeera tulekere eddembe lyaffe. Nze ne mba ninamu liiso mwana oba ninamu lwasa nsobola okulyamu akakomando 5 n'akabiri kasobola okunnumisa omuddo naye toddamu mwana kutukunga bya kidongo boyi. Abaana babasiba ali mu makomera bwetugamba tugende twekalakaase ffenna oyagala tuggwereeyo. Gwegenda weekalakaase tolina mikono tolina abaana tolina bakikakyo boyi mwana. Nze ne kukyantuukako era wempulirayo omuvubuka akyagamba nti ye ayagala kugenda kukyankalanya mwana ggwanga boyi mbasi kutegeera. Kakkana mwana wooli oba owulira ng'oyagaliza nnyo abantu okubeera obulungi batonderewo emirimu boyi toddamu kutugamba ebyo byakadingo byo mwana. Okitegeera fe tulina na pulezidenti waffe omu yekka alina kati otugamba mwana kye tulina okukola boyi. Okitegeera kuba ye mwana atwagaliza n'emirimu atandise ogituteerawo. Otegeera ne kakati gweoddaawo n'otugamba mwana gwe kennyini olina oluyimba lwakuba n'ogamba nti ebigambo tebigula mata. Kakati kiki kye wali oyimba? Oli awo owoza buuka bagende basime ebinnya mu kkubo bakole biki mwana 5 beerako fe twabikoowa. Okitegedde?